bakuli sayo mpozi mukumu lako katwe yongero ne chunja fecho kubiri mchunja fecho se mpozi tufunye mu ne bigambe epya ngo murugwa chetubade tamanyi tulabye engoma ne bintu ebidala omutinga gukyali mukalu ne bintu ebidala katwe yongero ne chunja fecho ne choko kubiri tulabate ebikye tugenda okubera nga tuyiga nga tuyongero okubera nga ati tukwatagana mpozi nona ko lusembede wano mbugando olukule nyo kujukira amatikira gabaffe chuchu bene rukoma nanta wetwa oli mukolero akatika ketuyita ekijinji ne mu Luganda ebambali kati embali eno jokozesa ate bano ebatuma bazambali bless you abazambali abo agumanyaga abantu agumanyaga abashi ga abantu kati wano ndi mukola ki nimukuteeka mu ekijinji mbali mbali eno mbali lwaki njiteekamu mbali eno nnyambako mbali eyo ne bwe twabanga twase nkumukyalo nga tugateekamu embali embali ebekuyambako okwawukanya enkoba zino ku mulugwa ate ebekuyambako okubeera nti nno eddiba lino engoma ogisona ng'etudde kuno kwennyini kuno kati bw'oteekamu embaali eno egejjesa wano wano ne wasika wano olwo nkola eddoboozi bw'oba okola eddoboozi engeri eddiba gy'oba olisonedde kuno kwennyini bwekuti kati bw'oteekamu embaali eno erisitula ne liseeseetuka buli we liseeseetuka ng'engoma yeekola ki yeeyongera waggulu kati okozesa olukatu lwaffe okuleega kati wano ndeega osindika ng'odda wansi ng'ozza waggulu era ng'osindika ngoma nagitandikira wano wano yeyatandikirwa kati wano mba ntuuse ku weyakoma nakolaki nasika bulungi nga nfundikira bulungi nnyo nga nkasalawo ng'ekyo kiggwa kati engoma eno ewedde okusika naye tewulira kiba kitegeeza yeetaaga amatu eyagala amatu amatu kati kambuuzeemu ati tunagenda wala eno yempuunyi eno eba mpuunyi envuzi eba esingawo okuvuga engoma ezo zirina amaloboozi gaazo ana empuunyi evuga bwayo engalabi bwayo namunjoloba bwayo n'envuzi bwayo zengoma nnya gattako n'ensaasi saasi zivuga bwazo nenevuga bweti kati saawa eno teekako matu esobole okuwulira esobole okuwulira maze okussaako amatu maze okugityuninga wali kwolabya ensika nekiweegiji yaffe kiri mba mumaze ogimaliriza kasitoma aba ali waddembe kugitwala mpozi wala ekibuuzo kyenjagala okubuuza simanyi bana kikubuuzaako dda seeti y'engoma eri wakati wa ssente mmeka seeti y'engoma eri wakati w'emitwalo ana okwambuka ana n'ensanvu kuba buli muntu akuba kikye waliwo ajja okuwulira agaa nti mwami Ssemugoma nedda nakulabye ku tivi wagambye eseeti ya mitwalo ana yes nkyogedde ya mitwalo ana nga ya embunya erina engalabi erina empuunyi erina namunjoloba n'envuzi ya mitwalo ameka ana naye akasisita oŋŋamba ate namunjolola njagala bbiri njagala engalabi bbiri njagala empuunyi bbiri biba byeyongeddemu naye bula ye envuzi esigala ng'eriki emu zino zeziyegattako kati biba byeyongeddeyo awo webuliza abasomesa baffe mukola amasomero n'abantu ab'enjawukoba mutya robati mutera okubeeraawo gula seeti eno y'engoma ofuna abaana ofuna abakyalo ab'okukyalo mwekolemu ekibiina ekigenda okuzina amazina amaganda ku kyalo emikolo gibeera ku kyalo nsuubira awo kiba kituyamba okufuna ate emirimu emirala
wabula ngatenga tuise programu ya fene yekolero tulabye ndi ngoma weziri tegede ne bei yazo cheche bachidilira nga tumaze wano kwate tunalaba ngoma ndala. Ochikolo byo kufulumya wano mpuli ya sound zifuluma mu sitegera muziza wano na bali esebo buli ngome eno embuzi eba n'eddoboozi lyayo n'empuunyi eba n'eddoboozi lyayo n'engalabi nga bw'ogiwulira kanfune ku ngalabi awotubuzaayo ngoma emu ndowooza eriyokayoka tubuzaayo namunjoloba namunjoloba nkozeseza ngalo neyeekubwanabuti era yoogikuba eddoboozi lyayo obutafaanana zino tumaze okuwulira ku ddoboozi ly'engoma naggambye tuli mu kweteekerateekera amatikira ga baffe agasembedde okubeera ng'ate gatuuka njagala mukulu Ssemugoma akwagazise nga tubuulira birungi ki byafunye mu mulimu guno naawe waliyo osobole okugwagala sinze mwavu ennyo kye kisooka zintuusizaako we zintuusiza ndinafe otusitudde ng'abaabukedde TV essebo nammwe ne mutuuka wano ekyokubiri mpereddemu abaana bange basomye ekyo kya bugagga teri kya bugagga kisinga kuweerera mwana kuba ne bw'oba ne miliyoni bitaano naye nga omwana we tasomye mu nsi oba otawanidde weereere kyenkubiriza abavubuka temunyuma mulimu guno omulimu nze si gwe nasomerera nze nasomerera bubazi era bwe nkukwatira ku kabada bitanda ntebe byonna ndi siniya nnyo naye tonyuma mulimu ojja kunyuma ow'engoma ogambe yii oyo saati sebo tuli kooti sibisaati kubanga kyenava niyingira ne mu ngoma kankyagaliza abalala engoma kyekintu kyosobola okukwata ssente mu muzindo okuba gye tulina oda gyojja kufuna yabukadde asatu bw'ofuna eyobukadde asatu gwe ng'omukozi oba olinako busatu esigadde za matiriyo bw'omala okufuna obukadde busatu obwo nga bwe bubwo teriyo agenda kuwa bukadde busatu omulundi gumu niye atenze mu ngoma mufuna omulundi ki gumu nenkola ekyange kyembanja kusomozebwa ki kwofunye mulimu guno abakola engoma tulina ekizibu eki kimu tetwagaliza gwe bw'oba okola engoma naye nkola engoma nyinza n'okubika senga waba wakunoonya neŋamba we yafadda ninga w'oli kyembagamba kiba bwe kiti nti tumanye ng'abakozi b'engoma nti omukisa gwa munno si gwe gugwo omuntu bw'aba azze ng'akubuuza njagala kityo mugambe kityo ekibanda kye kiri maganjo gende maganjo kityo jyojo musiŋŋaana n'ekityo bwe bamugamba nti mugoma ali ludda wa Ssemugoma kiti amugambe nti Ssemugoma ali Mmengo toliteekawo bigambo bingi nti yafa kubanga bujja mugambe ali Mmengo kubanga oyo Liziki ebadde ze CEO ebuuzizza Ssemugoma naye ekizibu ekiri mu ngoma kusoomoozebwa okulimu mulimu bannaffe gwe tubakola nagwo olw'okuba bayagala kasitoma akubika n'ofa naye ati wayite ennaku nga kkumi kasitoma ng'agamba nti owaayo baŋŋamba wafa nti mwana nze nkyali mulamu tolina buzibu bw'osanze mu bikozesebwa ng'amaliba oba emiti era olyose n'ombuuza kizibu kye tusiŋŋaana kya miti amaliba gandibadde mangu kuba kati yali agatwala gaagwa akatalemu eddiba lyandibadde ligula emitwalo nga 12 naye bwe ndigula ena nze ow'engoma ŋŋamba nfunye naye emiti kyenkubiriza bannange basimbe emiti simbe ku miti kubanga mu myaka 20 mu maaso
omulimu gwaffe ogw'engoma bwe tutaasimba miti kujja kugwawo wate tujja kukola mu byuma bwona okola mu ngoma mu byuma yesi gye ziri ezikolebwa mu byuma nesi zaffe zaawano yaffe eteekwa kubeera ng'eri mu fulemu ya muti kale mbakubiriza tusimbe emiti ntumira kansookera eddala omwami Edward Lwanga ye mwami eyanteeka ku nsi nanzaala ali ku mutala najja nankumbi mutumira nnyo nti yeebale nnyo yeebalire eddala okunzaala ate nankuza bulungi embooko zonna ze yankuba kati ssaawa eno ndaba nti gwe muganyulwo gwe ndimu emikwano tumira omwami Ssemanda ali ku mutala mpambire nga wakava bw'oti mu kibira ng'oyambuka liwo saidi awo ali ennyumba ye ya light blue eriko light blue mutumira kubanga nfanfe wange waliwo seeguya bakola naye nabo bali mu ngoma awo nantumira baŋŋoma bwe ŋŋenda mu kiyembe ne ndabayo Kabanda musajja muwanvu akoma mbire takoza adungu yeerelula kale mutumidde nti adire omulimu gwe aguteekemu fenna tudire omulimu gwaffe tuguseemu ekitiibwa webali nyo webali ddala nsuubira ekigambo kyasembezaayo oba ebigambo ebiri byasembezaayo naawe kikwata kanda bisaawa zino omulimu gwo guseemu ekitiibwa naawe ojja kuweebwa ekitiibwa mpozi n'ekyokusimba emiti bubaka bukulu nnyo sijja kusobola kubeera nga nsukawo nnyo akawungeezi koonakera mu pulogulaamu yaffe ey'ekkolero bagamba nti akume atakumira mpeera mbeera bulungi mweraba.